Gambye mbu olina ekisiraani buli mulimu gw'okola bigaana komawo ku kyeeyo pikapu egaanye. Komenti eyo ndowooza mugirabye. Waliwo vidiyo gye nakoze nga njogera ku bubasi gavumenti bwe yaleese nga bugenda kukola ku airport, nga bugenda kukola airport pikapu. Bantu bangi nnyo ne baogera ebigambo bingi, Rama ekyeyo kyagaana, Rama komawo ku kyeeyo. Nonno abantu abasinga okwogera ebigambo bwe bityo bali ku kyeeyo. Bali ku kyeeyo. Kakati mumbuuliridde era byonna byonna mbiwulidde abamugo balaba mu zi comment section, it's true, addeyo ku kyeeyo, Uganda tajja gisobola. Nange ngenda bawa opinion yange. Munansonyiwa okwogera nti, naddala banaye munansonyiwa okwogera nti, kambeeko kye mbagamba, okubeera ku kyeeyo si ye success esinga mu bulamu. Wabula nze kye mmanyi ekisinga mu bulamu kwe kubanga weekozesa, kwe kubanga weetegeerera, ate kwe kubanga weesalirawo. Okitegeera? Obugagga si kugenda ku kyeeyo, kuba bantu bangi nnyo tubalabye nga bagenda ku kyeeyo, beebo abantu b'olaba ng'agenda emyaka ebiri nadda, n'agenda emyaka ebiri nadda. Ate mwe mulina mmwe baganda baffe ng'oli akugamba nkoze emyaka mukaaga. Oyinza okwebuuza, okoze emyaka mukaaga? Kale tetuganye okoze, olina ssente, ofuna akakadde kamu miliyoni nnya, miliyoni ttaano. Ky'ogamba ebiruubirirwa byo tebinnaggwaayo. Bye wali oyagala oba bye wali weetaaga tebinnaggwaayo. Obwo nno bunafu bwa bwongo. Akaseera k'onaamala nga weesiba ku kyeeyo, ogenda kubeera kadama, ogenda kubeera sekadama for the rest of your life. Kubanga gwe olimu kiri nti nze okufuna nnina kuba ku kyeeyo. Anti ogenda kubeera ke Uganda ddakiika bbiri, ddakiika emu ositukwa omala oddeyo. Uganda eyokya, Uganda eyokya. Uganda egenda tereera ddi? Uganda egenda tereera ddi? Njagala muzuukuke. Obuzibu lwaki muli eyo ku byeyo nga mukyalemeddeyo nti ebiruubirirwa byammwe bingi nnyo? Oli asobola ovaayo n'agamba nze mu bulamu bw'ensi eno njagala kapoloti. Akapoloti w'okafuna, ate oyagala kuzimba, kuzimba w'okufuna, ate oyagala mmotoka. Emmotoka ogifuna, ate njagala business. Business w'ogifuna, ate njagala kino. That is why mukyali ku byeyo nti gwe weeteeka mu kiri nti nze obulamu bwange bulina kutambulira ku kyeyo. Njagala mbabuulira abantu e Uganda balina ssente naye nga tebazijje ku byeyo. Abantu bazimbye, abantu baguza amamotoka, amabaala gajjula, ebifo ebisanyukirwamu bijjula abantu. Golowooza Uganda ewangaala etya? Olowooza ewangaalira ku ggwe? So mwe mwenna mwenna abaŋŋamba Rama komawo ku kyeeyo, nange njagala mbagambe nti mwejjeemu kiri nti nze nnina kuba kadama, nnina kuba sekadama. Be proud of that job for the period ng'oli ku mulimu ogwo. Naye ate saagala okyeteekemu muli eri mu ndowooza yo nti nze nnina kuba bwenti. Wallahi, billahi, tallahi, ojja kubeera mu mulimu ogwo paka. You have to change. Oyina okukyusa embeera yonna. Kati baneeno bagamba pick up ekoze eki, bino byonna byonna bibaawo. Nga neewo nabeera ku kyeeyo n'owulira nti gundi yafudde, gundi yalwadde, gundi teyamazeeko. Those are the challenges ze tusanga mu mirimu gyaffe. N'ekirala njagala mbabula ebigambo bineeno. Mwenna mwegomba obulamu bwendimu, naye lwakuba nti mwekaza temwagala kulaga. Ujagamba mbu Rama pick up mnye, gwolowooza n'emmotoka oguyise mu nnyo nti balonda nnonde? Sebe mmotoka yange. Ojja kuddawo mmanyire nti Rama ki bye nkolerera, okolerera kuzimba, abamu temunnazimba na kuzimba. Ndi mu bulamu bwe wandiyagadde okubeeramu oba bw'okolerera. So baganda bange, ebyo byonna byonna mubyogere, naye njagala mukimanye, okwekozesa kikulu n'okwetwala kikulu. N'okwetwala kikulu. Mumbuuliridde byonna byonna mbiwulidde, naye nange amagezi gemba wa mwejjeemu eri endowooza nti nnina kuba kadama oba nnina kuba sekadama. Buli w'olidde Uganda egenda kugaana ogambe mbu eyo ky'okomekerera engozeeyo, obwakadama ogenda bukomya ddi? Mufumbirwe, muwase. Eyo si ye life esinga mu bulamu bw'ensi eno. That is why bw'otyo bw'oliba, ate kyo ekigambo kiruma ng'oli akikuyise nti kadama. Wandikyetadde mutima, wabula ky'oba olina okukola, keera ku makya ogambe nti nzira Uganda. Woba oba tebakutisse, kale gwe weegobe, ojja kulaba enkyukakyuka mu bulamu bwo. Naye buli w'onaalemera ku kyeeyo, w'onadde ojja gamba nze sisobola bbeera wano nga nfuna 5,000 kaŋŋende eri obukadde, naye nga weerabidde nti wano osobola okukola 5,000, 5,000 newe gibe 3.
okolere satu buli lunaku kucheyo je mitwalo chenda na wane satu sobolo jikola atenga zisu sena mtoli mwavu entegeerayo chiregebimu.